botachi kozesa techinza kwe kozesa na ya hate sitani wa kurumba notandika omugamba nti chawa andiki wa nti ngo yimiride mu kigambo cha Katonda sitani yera gira bunambiro na vao waliwa beba kani nebezizika Bible nga balowooza nti omuzimu gwe gujja gugenda okutya Bible gye beezisise. Bible yo tekuuma wabula ekigambo ekikuuma kye kigambo ekiva mu kamwa ko ng'okigamba sitaani ng'oyimiridde mu kigambo kya Katonda. Abantu abeezisika Bible ebiseera ebisinga be bakate basabye ayinza okuva n'ewatudde ng'awulira amaanyi ag'okusaba awulira ayina ekiruyo ekyokusaba agenda okutuuka mu kisenge wali ebaka agenda okwebaka n'atandika okusaba esala ezivuma Katonda olw'obukoowu sitaani bw'abanga mulumbisa n'atandika okusaba esala ezigamba nti nkwebaziza kubanga nakukuumye Katonda akuwa omukisa ezesala ez'obugwagwa ezesala bw'ozisaba nazo zireetera sitaani amaanyi amangi okuweereza emizimu okwongera okubuzaabuza. Abalala bagenda okwebaka n'agamba kangira nga kangira nebakako nja kuzuuko kansabe amangu ago ne gukuleetera otulo otw'amaanyi awo we twasinziiranga okuba nga tukozesa abantu abo naddala nnyo bw'abanga musabi bwe yeebaka nga tasabye awo ne tumulumbira mu birooto ebirooto ebyo bwe tajirangamu bwe twasobolanga okukolera awo saawa mukaaga bulijjo saawa mukaaga ogw'ekiro okutuuka saawa kumi n'emu ye saawa y'emizimu okuva mu malaalo naddala nnyo toyinza kukungula w'otasize bo basiga mu bafu era mwe bafunira omuntu bw'yafanga nga omuntu bw'afa bamusenamu omusaayi mu ngeri y'emizimu oba ya sitaani omuntu bw'afa bamusenamu omusaayi ekirala kye baakolanga kwe kubanga baaweerezanga emizimu egijja okukumanga omuntu oyo ne kireetera waliwo enfa ey'omutukuvu n'enfa ey'omwonoonyi kye kyabaweerezanga amaanyi akyaweerezanga emizimu amaanyi okujja okusenamu omusaayi bwe yafanga nga mwonoonyi bamuweerezanga emizimu egy'okujja okumukuuma baatuukanga okutuuka ku malaalo nga bamukuumye emizimu egyo gyatuukanga ku saawa nga zikyamukuumye saawa omukaaga bwe zaatuukanga oyo gwe baatandikirangako okumusala ne batwala ennyama ezo mu furiji naye ate obulamu bwe nga bwo buyina we bwalaze omuntu bwe yafanga nga mutuukirivu waliwo abatuukirivu ba Katonda omuntu bwe yafanga nga mutuukirivu n'afa nga yeenenyeza ebibi bye byonna n'ebyonoono twagendanga okulaba nga yaakagwamu omukka bw'ati ekyasookanga omutukuvu bwe yagendanga okufa ffe twawuliranga nti omutuukirivu afudde batusindikanga tugende tulambule at least tubeeko akantu n'akamu ke tumugyako bwe twayambukanga twagendanga okutuuka nga bamalayika bamaze dda okutuuka ekitegeeza nti omutukuvu wa Katonda bw'afa waakamala okufa bw'ati waliwo bamalayika abakka okuva mu ggulu ne bajja ne bamukuuma bwe baamalanga otuukawo tewali muzimu n'ogumu ogwasobolanga okuba nga gusaalimbira awo we yabeeranga ali tewali na muzimu n'ogumu ogwasobolanga okulingiza ne we yabeeranga ali newadde okusobola okumanya ani eyafudde naye nga waabeerangawo bamalayika abangi aba Katonda nga be bamukuumye ne bituuka ku lunaku omuntu oyo lwaziikibwako nga bamalayika bakyamukuumye bwe baamutuusanga ku malaalo naffe twabeerangawo nga tulindiridde
okubanga tusobola okumulumba ne tumujjako akantu yadde olwalo olumu bwe luti baakusobolanga okwebaza. Bwe twatuukanga ku malaalo waliwo kye nalabanga ekyasanyusa obulamu bwange ne kinzijiranga nange ekwali okwegomba kwange nga ngamba singa nange nsobola okufa ng'abantu bali. Bwe twatuukanga ku malaalo twagendanga okulaba nga bamalayika nga bali mu byambalo ebyeru nga bangi nnyo basse wansi nga balina ebyuma ebya muziki nga balina n'engoma ebakka bangi nnyo ne bajjaawo ne beetooloola ku muntu oyo yabanga afudde. Twagendanga okulaba ne tulaba bamalayika babiri abalala nga basse wansi mu ntaana bwe babanga bagenza omuziika ate wabeerangayo ekitangaala eky'amaanyi be baasookanga okwaniriza omulambo ogwo. Mu kiseera ab'omu famire nga bayimba nga basiibula ku muntu waabwe bali ab'ebyuma ebya muziki be babeeranga baddirira bali abayimba n'olaba nga bibeera ng'omukolo ogw'amaanyi ennyo naawe gw'oyagala okulabako. Bamalanga okuziika ab'omu famire ne bagenda bamalayika abalala bonna ne bambusibwa ababiri ne basigala nga bakuumye omuntu oyo yabanga afudde. Bamukuumanga okuba nti tewabaawo n'omuzimu n'ogumu ogusobola ossaalimbirawo newankubadde okumulingiza newankubadde okumanya y'ani. Bamukuumanga okutuuka ekiseera omubiri gwe we gusensebuka ne guggwaawo ne guggwaawo. Tewali muzimu n'ogumu ogwasobolanga n'okulingizawo omusosi. Tokufa kw'omwonoonyi n'omutukuvu bya njawulo. Twegombe okufa. Oluvannyuma lw'okusima enguudo lw'ebikolwa eby'okusima enguudo nzijjukira ekiseera ekimu ne baleeta amawulire amabi ennyo. Ne bagamba nti waliwo abantu abagenda okusaba nga bagamba nti abantu abo bategese okusaba kw'ennaku omusanvu ate bwe banaakusaba fenna tugenda kufa. Nti abantu abo bwe basaba buli lwe basaba ku nsi bikka biringa bibbomu kubanga bikuba te ne bisaanyaawo. Abantu abo bwe basaba nga basize ekimu nga basabira mu Katonda omu n'omwoyo ogumu waliwo ebintu ebingi ebifa ate n'ebingi ne biwonyezebwa. Ndowooza zaali 1988 ekkanisa ya DPR bwe yategeka okusaba kw'ennaku omusanvu ne bajja nga bagamba nti mukimanyi bulungi bano abantu okusaba kwe bategese bwe banaasobola okusaba. Ne bateekateeka engeri gye tusobola obirwanyaamu tuziyize okusaba okwo. Ne bantuma okugenda okulumba abantu mu maka gaabwe naddala nnyo abantu abalina ebirabo bya Katonda. Ne bangamba ngende abamu mbasobole obbalemesa baleme kwetaba mu kusaba abalala bagende nga bakereye bagende ne babulwako n'asobola obbagamba nti basooke baatula ebibi byabwe beenenye mu maaso ga Katonda ate bwe basabiranga ku bibi ng'essaala zaabwe tezisobola kutuuka Mukama Katonda. Kata okusaba bwe kwalinga kugenda otandika twali tutegese engeri gye twali tugenda obirwanyisaamu mazima amatuufu nga tulaba bwe twali tugenda obirwanya mu ngeri eyo nga tulaba tugenda obirwanya ate bikkirize buli omu yayina kye yali ateekeddwa okulwanyisa. Mu kiseera bwe nali nteekeddwa okwambuka kubanga wali kumakya twali tugambiddwa okugenda 12:00 ez'okumakya okugenda gye baali batutumye enzidda n'enzidda. Olunaku okusaba we kwali kugenda otandika Katonda w'omugulu ye yali bulindala ku bantu abo baali bagenda osaba. Okusaba okwo nga kugenda otandika wabeerawo okusaba mu nsi yonna.
n'abantu abatatera okuzuukuka mu kusaba okw'okumakya basobola okusaba omuntu bw'akusooka aba yakusoose. Ekigambo wetwali tuteekeddwa abasabi be twali tuteekeddwa okusooka bo be batusooka ne batusookayo, abaali tebatera kubeerayo, abaali batatera kusaba, abaali ne batusookayo ne batandika okusaba ne basaba ne basaba amaanyi ga Katonda ne gakka ne gatonoonera pulaani zaffe, entegeka zaffe zonna ne zifa. Nagenda okulaba nga ku nsozi omuliro gwaka, ne bagamba nti ab'omu buvanjuba batookeza. Abantu abo ne kisinziira ku muntu yaani era baali bwe bamutwala. Ne bagamba nti abantu abo ab'omu buvanjuba bwe banaasaba, ekigamba nti abantu abo tebalinyiribwa, tebatuukibwako, tebamanyiibwa. Ne bagamba nti ab'omu buvanjuba abo bwe basaba okusaba okwo ebintu bigenda kwonooneka, tebibe byange. Etwali tukyali awo ne batandika okusaba nga tetunatuuka, nga bakyasaba omuliro ne gukka ne tulaba nga gwakira ku nsozi. Ne bagamba ab'omu buvanjuba batookeza, ne bagamba buli omu yenna akwate buli kyayina asitule kyayina adduke nakyo. Nze ne nsitula mu kudduka nga nziruka nadduka ne kampuni gye nali nkoleramu. Twabeerayo ekiseera ekiwanvu ennyo mu Congo, ekiseera ekyenkanankana ennaku omusanvu. Mu nnaku omusanvu baali mu kwetereza okufuna engeri gye bayinza okukomawo mu nsi. Abo abasabi e Rwanda bo baali bakuŋŋaanye nga bali mu kusaba era emizimu nga gyadduse gyaddukiddeeyo. Yensonga lwaki mu ebiseera ebyo mu kusaba okwaliwo walimu okwatula ebibi ebitali bya bulijjo. Oluvannyuma lw'ennaku omusanvu ne baweereza eyali azze okulambula ensi najja nga ye muzimu avunaanyizibwa okuleeta amaanyi amatono, owookubiri nga yaleeta eŋŋambo, owookusatu aleeta enjawukana. Egyo emizimu esatu gye gyali giwereddwa okujja okulambula ensi. Bwe baali bajja baleeta mu maaso baakulembezaamu omuzimu oguvunaanyizibwa okuleeta amaanyi amatono. Kati awo najja nayiwamu amaanyi amatono, ku bantu abaali balina amaanyi nga basaba yajja n'abayiwamu amaanyi. Owookubiri gwali muzimu oguvunaanyizibwa eŋŋambo, najja n'abayiwamu eŋŋambo ababadde basabira awamu abeenenya ebibi byabwe ne batandika ate okweddiŋŋanamu bokka na bakwa. Bali abaalinga basekimu nga boogera kyekimu nga bakkaanya kyekimu batandika okweyawulamu okusinziira ku muzimu ogwali gubalumbye oguleeta enjawukana. Ne bajja ne batugamba nti tuwangudde tukomewo mu nsi yaffe kubanga twali tudduse. Bwe twagenda okukomawo twasanga nga biringa olusozi olwali lwokeddwa nga waliwo n'ebintu ebyali byonoonese olw'okusaba okwo. Ye kiseera kye bampitiramu okugenda okulayira ekirayiro ekyokusatu. Bwe nagenda okulayira ekirayiro ekyokusatu ne banyingiza mu kayumba akatono nga naakayingira ne nsangamu akanyonyi akayiwa omusaayi. Ne baŋŋamba nti ennyonyi eyo yayiwa omusaayi naye egeraageranyibwa ne Yesu. Waliwo ekitabo nga nteekeddwa okukisoma emirundi 42 nga nina okweyatulako ebikolimo byonna byonna ebyali mu kitabo ekyo bwe namala nga nina okulayira. Ekirayiro kye nakola kyali kirayiro
chali chirairo chenari nteke dwa okora nenda manga eze nyimbe zona zebali banda gide okusala wu wenamara nengamba wenamara nenda ila chirairo chigamba nti wena wenfurumia echa macha sitani ngendele maso gara ntubanganga banda wababanku wa sechi kopu wecho musayi nechimba mumikono nechekuba wansine gwatika ekisoboka kanti katonda yali aninako entege kenungi eyamanyanga sinava mu lubuto lwa mmange mu kiseera tebaali bampeereza ekikopo ekyo neggulu ne likuŋŋaana ne liraba nga kyali kigwanidde okuba nga nnyambibwa mu biseera byonna bye nali mbaddewo mu bulamu obw'okulumizibwa olw'okunakuwala waliwo ekiseera kituuka n'olaba nga ekiseera ekyokulumizibwa kiyina okugwa ekikopo bwekyekuba wansi omusayi ne guyiika ne bankwata ne bagamba nti ŋŋaanya okola ekirayiro ne bankwata ne bantwala nga be bamalayika ba sitaani ne bantwala be bapasoneri be ne bantwala mukalina eyokusatu mu kisenge ekye ebisatu asatu musatu kabaka gwe nasangawo naŋŋamba nti oyo ye siina kyenyinza mukolako kubanga eggulu bwe rigamba nti beerawo oba oteekeddwa okubaawo era bwe bakuteesa mu lukiiko oba tebalina kyebayinza kukolako era yanoonya ekyokunkolera nekibula naye lwakuba nti waliwo eggulu kye lyali limaze osalawo era bwe yabulwa ekyokunkolako n'agamba bantwale ku kabaka addako nga bwe baali bagenda baddiriŋŋana ne sitaani naye yamala n'agamba bantwale ewantu awali ekyuma ekyokye ennyo bansibe ne bandeetera ekalaamu okusayininga bwe nakwata ekalaamu okugenda osayininga ne bigaana ne nkwata ekalaamu okusayininga ne bigaana ne bantwala mu ddungu ne bansiba ne wakuŋŋaanirawo olukiiko olw'ebikere n'emisota ne basalawo ne bagamba bateekeddwa okunzita ewaffe balowooze nti nfudde nga balowooza nti baziise muntu omulamu naye ate nga nafadda mu kiseera ekyo kye baali bategeka okunzita aye ate eggulu lyo lyali liyina kye lindowoozaako dayimooni oba omuzimu oguleeta oyo obulwadde endwadde najja ne bayambuka ku nsi nga aze okundeetako endwadde kati oyo ogwo omuzimu gwo gwali guzze kweyingiza mu kifaananyi kyange gwefaananye nga nze ewaffe ndwale ewaffe nfe ewaffe banziike balowooze nti banziika naye ati nga bandi waliwo woyinza okulwala n'ofa n'ofiira e rwanda naye ate n'osigala n'ozuukirira mu amerika nga gy'oli mu kiseera kye nali ndowooza nti ebyange byali bikomye mu lukiiko olwo nga lundowoozaako olw'ebikere n'emisota naye ate neggulu nalyo nga liyina kye linjogerako nga bamaze okuweereza omuzimu okugenda okwefaananyiriza mu kifaananyi kyange omuzimu ogwo bwe baguweereza mu kifaananyi kyange ne gujjango nga guleesa olumbe olw'okunzita nali wakati mu kompawundi yewaffe neekuba wansi n'enzirika ne bantwala mu ddwaliro ew'omusawawo bwe natuuka ne basanga nga ndwadde omusujja oguli plus naye ate nga nali siina bulwadde bulala nali siina bulwadde bwonna neŋŋenda mu koma ne bansindika mu ddwaliro lya shaska nembeerayo ennaku ssatu nga ndi mu koma ku lunaku olwokusatu waabeerawo ebintu bingi nnyo mu shaska omukyala mu kiseera omukyala yali avudde mu kakinjiro omukadde yali aze okulaba abantu be nali ndi nabo mu ddwaliro nga nabo balwadde ng'alina baaga eyalimu
ekitabo ekyennyimba n'ayingira n'abuuza abantu nti Yesu yeebazibwe. Bwe yabuuza nti Yesu yeebazibwe ne mpulira amaanyi amangi nga ganzuukusizza ne nzuukukirawo bunambiro ate nga nali seebase. Ne mugamba bw'oddamu okwogera ekigambo ekyo ŋŋenda kukuba. Era muganda wange yayandwazizza n'amugamba, mukadde toddamu kwogera kigambo ekyo, ono omwana tabyagala. Omwana oyo n'akoma, omukyala oyo yamala n'akomawo ng'ajjudde amaanyi ga Katonda, ng'ajjudde omwoyo mutukuvu wa Katonda. Katonda n'amubikkulira amakubo gange gonna, n'ekiseera kye nali mmaze emagombe, n'ebbanga lye nali nduddeyo, ne bye nali nkola nabyo. N'abagamba ti omwana wammwe newankubadde mulaba nga waali, naye ate ye taliiwo, naye ate waliwo abantu gye baakoledde okusaba, n'abalagirira ku kalina eyo gye baali basabira. N'abagamba mutwale bagende bamusabire. Bwe natuuka eyo ne bansabira. Ate bwe nali nga nakatuuka nasangayo omuntu oli gwe nali ŋŋenda okutta nga musiza amafumu nga yakulembera okusaba. Bwe nali nga nakamulaba namutegeera, naye n'antegeera. Bwe yamala n'alaba omuntu oyo ali mu kusaba, mumusitule mumwambuse waggulu mu kisenge ekyabasabi. Ne bansitula ne bantwala eyo waggulu mu kalina mu kisenge ky'abasabi, ekigamba nti essaawa omukaaga ez'ekiro zaagenda otuuka ng'abasabi batandise dda okusaba. Bwe batandika okubikkulirwa entegeka za Sitaani ze yankolako nga nkyali mwana muto, ne batandika okunsabira nga balwanagana n'emyoyo emibi nga emagombe nabo balwanagana. Mu kiseera nga batandika okusaba, ne ndaba amaanyi ag'omwoyo nga gambuka. Abaaliwo bonna ne badduka nga ne nnindirira omuliro gunjokye, omuliro ne gukka nga mungi. Abalala ne ndaba nga badduse basembeddeyo omuliro ogwo ekifo ky'okunjokya. Nagenda okulaba nga gwokeza emiguwa gyonna egyali ginsibye, enjegere zonna ezaali zineetolodde ne zijja. Ne mpulira amaanyi gonna agaali gansitula nga tegakyasobola kunsitula. Ne mpulira eddoboozi eryali liŋŋamba nti tunula waggulu, ne ntunula waggulu ne ndaba omuggo waggulu. Nagenda okulaba ne ndaba omuggo. Bwe nali ŋŋenda okwata omuggo ng'omuntu oyo eddoboozi liŋŋamba nti kwe kuwonako, nagenda okulaba ng'emizimu nagyo gyagala okukwata omuggo, naye ate bo bwe bagukwatako, emizimu bwe gyagukwatako ne gijja. Kitegeeza nti entegeka ya Katonda ku nze yali nnungi, eyo yamanya nga sinaba na kuba kutondebwa mu lubuto lwa mmange. Newankubadde ebyo byonna byabeerawo, Katonda yali aninako entegeka ennungi. Ne mpulira eddoboozi naddala nate era eddoboozi nga liŋŋamba nti kwata ekibata ekyo kye nali ndaba waggulu wange. Ne nkikwata ne nnyambuka waggulu ku maddaala. Ne mpulira eddoboozi eryali liŋŋamba nti ogenda okuweebwa malayika anaakukuuma ekiseera kyonna. Nagenda otunula ku lumabbali wange ne ndaba omusajja omulungi omuwanvu ng'ayambadde olugoye olweru, n'aŋŋamba nzize okutambula naawe mu lugendo luno. Natandikira awo ne ntambula naye ne tuyita ewante ewangi nzijukire bulungi. Bwe twatambulanga tutuuka mu maaso nga batuvaako mu maaso, bwe twatuuka ne tusangawo ekikomera mu maaso. Nambuuza oyina okukkiriza, ne mugamba nina okukkiriza. N'aŋŋamba bw'oba ng'oyina okukkiriza, okukkiriza okwo kiti kya muti gwa nsibuko ogwemeza gwokka, era guliibwako abantu bonna abalina okukkiriza. Nange ne ndagira nti mu linnya lya Yesu ekikomera ekyo kiveewo. Ne ndaba omuliro nga gwaka, omukka ne gunyooka, ne bivaawo, ffe ne tugenda.
bwe twatambulanga newankubadde byali byebityo twatambulanga ne batuziyiza mu maaso ne batuvako mu maaso ne batuvako mu maaso bwe twabimaliza bwe twayambuka omusozi olusozi wenatunula wansi nendaba entaana nenatunula waggulu nendaba olusozi naŋŋamba omaze olusozi olusozi nalutambula nendusangako ebizibu nendusangako ennaku nyingi zijjukira bulungi okusaba abasabi bwe baali basaba ku nsi abaali basabira ku nsi bwe baali abasabi abaali basabira ku nsi nga basaba bwe baatuuka okulemererwa nebagenda okuwumula kubanga nasabirwa gurupu z'abantu ez'enjawulo oba ebibinja by'abantu ebyali eby'enjawulo mu kiseera ekyo nze nali sobola kumanya bintu byali bifa ku nsi wadde ng'ojjako nali nkulemberwa mwoyo wa malayika wa Katonda nga yaŋŋamba yita wano genda wali bwe twatuuka malayika naŋŋamba nti tutuule wano kubanga ababadde batuwabula babadde batulaga gye tugenda sikyabalaba ekitegeeza nti ne malayika nabo bawabulwa okusaba kw'abaana ba Katonda ekitegeeza nti ffe abasabe tuli bamaanyi nnyo era tuli bamuwendo okusinga kubanga tuli baana ba Katonda okusaba okwo kwe baali basaba bwe bakomekereza ne bagenda mu kuwumula malayika naŋŋamba tetutuule wano tuwumuleko tulikomawo enkya tutambule ye n'atambula nandekawaawo agenda okulaba bali bonna banali mbeera nabo ku nsi ne bagenda okunkweka ne banzirusa okugenda okunkweka mu malaalo ag'e Kahini nga mubeeramu amagumba gokka gokka agajja ne gantuulira ne batandika amagumba ago gaali googera nga gambuuza kikigwe ng'oli wano nsobole okuba nga neerimba nti eryo lye lyali eggulu ne mbeera mu malaalo nga njogera n'amagumba nga mbeera awo nagenda okulaba omuntu ng'alingiriza mu ddirisa ng'alingiriza mu ddirisa ne baseka amagumba ne gaseka nnyo ne bambuuza nti ne basekera nga bagamba nti oyo omulaba yeeziika ekitegeeza nti bwe weetwala okwefumbiza kigeraageranyibwa n'okweziika ekitegeeza nti embaga ye ebeeramu empisi ebeeramu emisota eremeeramu ebikere nezimunyera n'ebibi ebirala n'emizimu n'ebibi ebibi ebirala ebiribeerawo ku nsi n'emizimu egyo omuntu oyo yali alina ennaku ey'amaanyi ng'alina ennyiike embi omuntu oyo kimu kyokka ekyali kimutta kubanga ye yeefumbiza nagenda okulaba nga bamalayika ne bansitudde ne banteeka ewantu awali ekisooto genda okulaba malayika bwe yatuuka waggulu w'ekisooto ekyo tebaali bamaze okunvulugamu nga nzijjudde ebisooto ebingi najja nankwata omukono nansiimuula nampa olugoye nampa ekanzu enjeru ne tutandika otambula ebyolugendo olwo lwe mbyogerako biyinza obutabeere byangu naye ate bwe twagenda ne tutuukira wali we twali tuli twagenda mu maaso n'otambula ne malayika oli ku musozi olw'okubiri onugenda mu maaso ojjukiranga n'olwekyo neebaza omusalaba gwa yesu neebaza entaana ennungi naddala nnyo okusinga neebaza omusaayi gwa yesu gwe yayiwa naŋŋamba nti walituuka wonna osomanga ekigambo ekiri mu zeffaniya essuula 3 n'olunyiriro lw'14 ekigamba nti kaba muwala wa siyooni sanyuka ate era osanyuke n'omutima gwo gwonna muwala wa yerusaalemu katonda akuggyeeko omusango gwe yali akusalira
n'abalabe bo basuliddwa wabweru kabaka wa Isirayiri nga ye Katonda ali mugwe toliddamu kutya kibi na mulundi mulala. Ekiseera ekyo Yerusalemu erigambibwa nti toddamu kutya Siyoni, Katonda wa Isirayiri ali mugwe munda. Bwe yamala okuŋŋamba ebigambo ebyo twagenda mu maaso ne twambuka n'ampa ekitabo n'aŋŋamba tuw'olituuka wonna ng'okooye oba ng'olemereddwa otunulanga mu kitabo kino ojja kwongerebwamu amaanyi. Ekitabo ekyo nkiyina era kye kino kye yampa. Bwe yamala n'aŋŋamba tuw'olituuka wonna ng'okooye ng'olemereddwa kubanga olidda ku nsi gye wava. Olidda ku nsi gye wava olisanga amaanyi amatono, olisinkana bingi ebikutawaanya, oligwibwamu amaanyi. Naye ate osomanga ekitabo kino n'ojjukira gye buvudde gye wava otye. Twatuuka ewantu ne mpulira abantu abangi abali bayimba nti natambulanga nga nnemereddwa n'ebibi. Nagenda okuzibula amaaso ne ndaba abantu mu maaso abaali bambadde engoye enjeru nga bayimba. We nagenda obalaba ne ndaba nga bajjudde okwesunga okungi, ne ndaba nga banjagadde nnyo bansanyukidde nga bakozesaako. Walimu omuti, naŋŋamba genda okwateko. We nakukwatako naŋŋamba yambuka. We nali nakatuulako nawulira amaanyi agansitula nga nnyambuka, ne mpulira nga mugongo gwange muvaamu ebintu. Nagenda otunule emabega muvaamu ensawo ennyingi nga zika. Ensawo emu eyali esambayo bwe yafuluma nawulira nga nsumuluddwa mu bulamu bwange, nawulira nga ndi musanyufu. Nenziramu waggulu nga ndaba ekyali kiwandiikibwa nti byonna bisonyiyiddwa, toliddamu kubonabona olulala nate. Siyinza kuddayo era siyinza kwegomba kuddamu kuddayo kubanga teri kibi kirungi kye nafunayo.